أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد مبزي توغرا أكوبة زابة ودي زابة في منا نبتربة وبعد ذلك نميرو كانوا أكاكا ونجزي توغرا أكتنرا كتنيسي إن شاء الله سبحانه وتعالى شاقام القرآن يجتيب ونتي إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا فأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا توغلو كتوارو مكسقنو كجوكزا آي سانجبا مسوليا ساتمستر ووجتب الله سبحانه وتعالى يوغيرا انتي أمانة يجوا قلو ناجوا إنسي ناجوا ننسوزي نيي ابنتو بيساتو نبيسابا الله انتي بيجاكو سبرا كبيرا انغا بيكوما أمانة وحملها الإنسان وموانا دام ناتوارا أمانة amane yo obuvunanyi zibwa obamatekaga Allah subhanahu wa ta'ala ya Qur'ani yechitibwa nabechitio eguru nensi ne nensozi zonna byagama ntibijja kusobola nayo mwanadamu yeye yagama ntibijja kolachi zijja kuberanga nsobola Allah akomenkiriza aya nga agamba innahu kana daluman jahula nayo mwanadamu atatuuka ekiseera neye lyazamanya ate ne yesirwaza naafuuka nga atakolachi atakitegeera kati kyenjagadde okujjamu mu aya eno njagadde okujjamu akagambo akasooka nti inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi nti twawa obuvunaanyizibwa ensi neggulu kati njagala kujjamu eggulu ndireke ndeete ensi twagala kutunuulira Allah subhanahu wa ta'ala ensi nga bwe yagitonda yatonda ensi n'atonda neggulu byombi n'abigamba mujje byombi ensi neggulu nebigamba ji'ina ta'i'in tuzenga tuli bagonvu kati bwe tuba tutunuulira omuntu omusiraamu obusiraamu bwatandikira ddala ku bitonde Allah subhanahu wa ta'ala bye yasooka okubeera nga atonda yatonda eggulu n'atonda n'ensi byombi n'abiyita mujje byonna ne bijja nga biki nga bigonvu tuba tukusuubira ng'omwana adamu eyatondebwa oluvannyuma lw'okubeera nti biri byonna byonna Allah tabaraka wa ta'ala yabitonda Allah yakuwa obuvunaanyizibwa okuba nti otekinga charge nga gw'owa obuvunaanyizibwa eri ebisigadde byonna gw'otwala obuvunaanyizibwa ku bitonde byonna kati bobeera nga gw'olina obuvunaanyizibwa ku bitonde byonna osaana okwebaza n'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ebyo by'aba akoze Allah yatonda ensi wetaagisa okwebaza Allah ng'otunuulidde engeri Allah subhanahu wa ta'ala gye yakolamu ensi Allah yatonda eggulu wetaagisa okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala kati twagala kugyamu akanyumiro kamu lwaki wandyebazizza Allah tabaraka wa ta'ala okutonda kwe ensi era kiki kyandibadde kikuviirako okubeera nti weebaza Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe yatonda ensi ensi yo nga Allah tabaraka wa ta'ala bwe yagitonda yagiteekako ebintu bingi nnyo bwe tuba tusoma mu tawhid tukirabanga okutondebwa kw'ensi kiri kimu ku bubonero obulaga okubeerawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah agamba mu Qur'an yekitiibwa nti alam naj'alil arda mihada abaffe tetwafuura ensi nga kyaliiro olaba nti ensi Allah tabaraka wa ta'ala yagiteekamu ebintu bingi ekisooka yateekako yagiteekamu ensozi ensozi zino Allah yaziteeka ku nsi nga baziyita amud obanga ze zikutte ensi okuzikola ki okuginyweza Allah n'akwata ensi eno teyagireka bulesi n'agiteeka ensozi zino naye omuntu ayinza kutambula ku nsi n'atambula ng'agwa kati ebibeera bya magero oyinza okulaba nga emiti kwegiri na buli kimu kyonna Allah yakiteekako ate ku nsi kuno kuliko n'amazzi ate n'ensi yennyini Allah yagiteeka ku mazzi Allah yagamba subhanahu wa ta'ala wakana arduhu ala lma nti wakana arshuhu ala lma nti namrondo ye yali ku mazzi era bwe twogerera wani scientifically ne Qur'an ekulaga nti ensi etudde ku ki etudde ku mazzi eseeyeya buseeyeya kati bwebeera nga ensi etudde ku mazzi eseeyeya buseeyeeya ate ensi yennyini kwekuli ebisolo ate kwekuli omwanadamu kwatambulira ate ettaka lyennyini Allah tabaraka wa ta'ala lyagamba nti netutuuka ekiseera ne tuzza obulamu obujja ensi nga tumaze okugitta akasana kaaka ensi neeyaka ate Allah tabaraka wa ta'ala bwemala okubeera ng'ekaze Allah n'atonyesa enkuba Allah n'agamba nti wafi ssamaa'i rizqikum ne mu ggulu mulimu riziki yammwe ekitegeeza enkuba eno etonnya ye riziki kati wandibadde otwala obuvunaanyizibwa ne weebaza Allah okubeera nti yatonda ensi n'agiteekawo ate n'agitufuulira nti mu nsi mwe muli maashi gaffe omuntu ayagala okusanga qiyam ayagala okuyingira ejjana era ayitira mu ki ayitira mu nsi kati akanyumero ke njagadde okubeera nti concludinga nako twandyebazizza tutya Allah okutonda ensi one twetaagisa okumanya nti Allah tabaraka wa ta'ala okutonda ensi kaali kabonero okumanya nti Allah tabaraka wa ta'ala waali ne bwoba tomulabye ekyokubiri weetaagisa okumanya
nti obudde bonna wava muttaka ettaka ate nga liri kunsi era obudde bonna oli wakufa wetaagisa okukola emirimu emirungi ng'omanyi nti nno muttaka muwava ate mwogera okubeera nti odda tugere okitiibwa Allah subhanahu wataala atuwe omutima atuwe emitima emirungi tusobole okubeera n'obwongo nga tulina yaqiini etegeera nti kuno ku nsi twajja kwetuli tulinga bagenyi oba nga tuli bayisi bakkubo tukole ekintu nga tumanyi nti Allah tabaraka wataala ajja tusasula era agenda kubeera nti atulaba Allah subhanahu wataala atukubiriza okubeera nti tumanya nti obuvunaanyizibwa bwaffe kumusinza musulo yatanomwemu aya yatanomwomukaaga Allah agamba saatonda muntu ne mmuteeka ku nsi okujjako lwa kunneesinza nabwe kityo twetaagisa okubeera nti tusinzawo ekitiibwa Allah subhanahu wataala kubanga kyekigendererwa lwaki yatutonda munnange bw'obeera nga tosobodde kubaako nakyoyiga kyonna nga Allah yeekwese tosobola kumulaba tunuulira ensi twala ekyokulabirako olabe ebitooke engeri gye bibeeramu n'engeri gye bimeramu tunuulira mwogo kibeera kiti bw'okiteeka wansi ani akimeza ne kikola amalagala agabeera ku mwogo abamu bagakolamu enva ne balya bw'otunuulira amapaapaali amapaapaali waliwo abagakola ne bagaliisa enva ne bateekamu ebinyooba ne balya tunuulira emiti nga bwe gitambula tunuulira obusubi tunuulira emmere gye tuziika wansi ne tuba nti tukisobola okubeera nti tugijjayo ne tugirya ani agimeza ani akitonyisa enkuba nesobola okubeera nga emmeza ebyo ebimere ebiba bivudde wansi ye Allah subhanahu wataala bwoba otunuulidde bw'otunuulira obusubi waliwo ekiseera bwe kituuka obusubi ne bubanga bukaze tunuulira ebisolo biwangaalira ku nsi nga birya emmere otunuulire enkoko engeri gye zitambula nga zeetaaya engeri gye zitambula ani azirabirira bw'oba nga tosobola kutunuulira ebintu ebyo byonna byonna tunuulira gwe njagala olikuba ekifaananyi olabe buli omu alabe engeri Allah subhanahu gye yadizayininga lwaki ebitooke n'emiti lwaki engeri gy'olaba gundi ebanditandise nga leaves Allah subhanahu wataala tunuulira olabe laba engeri gyeyakolamu ekiyuuni kino bwe kibanga kimera bw'oba okiteese wansi oteekawo obuteese ki oteesewo ebiteese mirandira naye raba nga bwe kivaayo kano akantu omanyi gye kava bw'obanga okatunuulidde olaba kano nako Allah tabaraka wataala akateekateeka nako kalina engeri gye keeriisaamu naye ng'ate kano tukalya nga nva ng'ate muno mwennyini bwe kaba nga kamaze okukula ne kaba nti kakuze wansi kaba kateesewo ebikola ki ebyokulya munnaye njagala kukwebaza era nkusabe nti tunuulirako olaba edizayini zino zonna nga bw'oziraba bw'oba nga tolina kyoyize tunuulira kuno weebaze Allah subhanahu wataala ate omusinze bw'oba nga tomusinzizza ebintu bingi nnyo Allah bye yatonda bisobola omwebaza ate ne bimusinza Islamic media.